Soul Television Femunyo mikono gyaffe abalungi abatuuliriza mbalamusizza era mbaaniriza akawungeezi k'olunaku olwaleero lunaku lwa kusatu ennaku z'omwezi ziri 25 omwezi gwa Novemba omwaka gwa 2020 sitera ndowooza kwanjula bwentyo naye nyanjudde bwentyo kubanga lunaku lwa byafaayo mu bulamu bwange lunaku lwa mazaalibwa gange buli nnaku z'omwezi 25 Novemba mba n'omwaka gwengaseeko njagala kubeebaza mwenna ababadde nange mulankyawa betusiibye ffenna abanjagulizaako abamperezeza messages eziwerako abanjagaliza ebirungi mukama nange nsaba abawangaaze nsaba abampeera omukisa era nsaba abasanyuse mwebale okunzizaamu amaanyi mwebale okuyimirira nange mwebale okunsabira mwebale okumpa obuwagizi obwa buli ngeri abali ku Salt FM mwenna abali ku Salt TV actually ziringa ng'ez'enkanankana Salt FM ziri 6 eye Kampala 17 eye Busoga 98.2 eye Mbale 12.6 eye Mubende 97.5 eye Fort Portal 9.3 eye Mbalala 95.0 ziri 6 radios ate butunda ku side ya TV 005 ye channel eya free to air eyemu 288 ye channel eya startimes eya antenna ezo 2 052 ye channel eya Zuku mu region yonna okuli Salt ezo 3 359 ye channel eya Azam mu region yonna okuli Salt TV ezo 4 391 ye channel eya Go TV mu region yonna ezo 5 okwatira Salt ate 373 ye channel ku DSTV okwatira Salt mu Africa yonna ezo nazo ziri 6 so radio ziri 6 TV eriemu esangibwa ku platforms 6 tuvira dda ku free to air ne tugenda paka ku DSTV olw'ekisa kya Katonda mbaniriza mwenna abali ku Salt Media app emitala w'amayanja mbaniriza mwenna abali ku YouTube eya Salt mwebale nnyo okweteekanga mu data kobere mu Uganda kobere bweru ejje emikutu gikozesebwa nga waliwo akantu koteekamu mbaniriza mwenna abali ku Facebook ya Salt emikutu egyo tugikozesa olw'emirimu gino egy'obwakabaka bwa Katonda so twebaza Mukama olw'ekyo njagala kwebaza management ya Salt Media yonna njagala kwebaza ate Administration House of Prayer Ministries International abasumba bonna ba administrator ba ushers abakadde b'ekkanisa ba members mwenna mwebale kumbeererawo byetuyitamu mu bulamu byandibadde bizibu naye bifuuka ebyangu buli lwolabanga waliwo abali ku sides abagamba tugende mu maaso so mwebale nnyo abawuliriza ba Salt Media mwebale okubanga mugibunyisiza buli agiwulirako atuuka ewantu n'abaako gwagitegeeza abantu abamu bamanya amaanyi ga Salt Media app YouTube oba Facebook nga bamaze kuva wali network za radio zaabwe oba TV naye buli mwaka ogweyongera oba ku Salt Media kubanga naye ejaguza mu Novemba nga 3 buli mwaka ogweyongera oba ku Salt Media oba ku bulamu bwange omwaka ogutugutwalanga kibadde ekisa kya Katonda era tweyongera bweyongezi kumusaba atwongere ekisa mu kukula oba weetaaga ekisa buli level gy'otuukako oba weetaaga ekisa
kati Bible etugamba nti ekisa kya Mukama kibeera kijja buli nkya. Ngenda kusomesa ku biki bye weetaaga bw'obanga okula. Emisingi gy'olwaliro gigenda kwawukanako katono ku egyo gye tubadde tulina mu wiiki. Gino gigenda kujja nga giri special. Ennyiriza enjagala tusomeko njagala zibeere nga mpya. Enkya tujja kuddayo mu nnyiriri zaffe ziri ze tubadde tusoma. Era tujja kuddayo okulabika nga tweyongera okuzimba obulamu bwaffe okuyita mu program emisingi. Emisingi program esangibwa ku platform za social media zonna. At least tulina program emu eno ng'ekatinga across all the social media platforms. So bandiza nate abali mu kibuga, abali mu kyalo, abali buli wantu wonna, abamanya edda, abamanya wakati awo, bempangadde nabo okumala ebbanga eddene, abakantegeera, naawe atwegaseeko olwaliro kubanga lunaku twegattibwako omuntu. Nsaba Mukama abampeera omukisa, abawa omukisa ogukatiddwa, ogusuukundiddwa, ogw'omuyiika. Munda yange mpulira emirembe, abali emitala w'amayanja, abali yonna mu nsi yonna gy'oli, nsaba Katonda akukuume, akuwa omukisa. Bassebo ne bannyabo gyenva wala, gyenva wala. Era nze omu ku abo aboogera ekigambo Ebenezeri nembanga nkitegeezezza nti abadde Katonda. This far abadde Katonda. Nva wansi eri. Bayibuli bwegamba nti ayimusa abanaku, ayimusa abaavu, okubajja mu nfuufu, okubajja ku lubungo, n'abatuuza wamu n'abalangira b'abantu be. Nze nnyiriri nzimanyi zituukirira mu bulamu bwange. Era abammanyi ate nga kyangu nnyo okunoonyerezaako teweetaaga wiiki. N'omanya nti naye ono yava mu nfuufu, yava ku lubungo, yava mu busa okutuuka watuuse. Si buyigirize, si kika kigagga, tewaliwo kirala kyonna kye tusobola kuwa credit. Si nze neeyambye, naye Katonda nnyambye. So bw'obanga ondaba obanga ompulira ku social media, kimu kyokka kye njagala obeere nakyo, beera n'essuubi, ba n'ekiruubirirwa. Katonda alina kye yakutondera. Bwe tumala okutegeera ekigambo ekyo kye yatutondera, kye tuyita okuyitibwa, alina kye yakuyitira. He called you on earth for a reason, for a purpose. Era bw'omala omutegeera, calling yo gy'otambuliramu. So tubeebazizza nnyo, mbeebazizza staff yange, mugenda okumpulira wabaawo abali ku byuma wonna. Nsaba Katonda bampeera omukisa. Saabamanya naye Mukama yabamanya, era n'amanya nga tulikola ffenna, era n'amanya nga mu biro ebiti tulibeera ffenna. Nsaba Katonda abankolera obulungi obutali butono. Siina kye nandikoze awatali Katonda, ate siina kye nandikoze bantu mmwe we mutali. Era nzikiriza nti mu kujaguza amazaalibwa kuno okugenda kweyongera, tugenda kukola bingi nga tuli wamu. Neekakasa nti Mukama ampadde omukisa. Era mwebaza kubanga tampadde buwi mukisa, naye anfudde omukisa. Bangi ne bwe bakomako obukumi katono ku bulamu bwange, abaako nekyagenze nakyo, ng'ekitiibwa si kyange, ng'ekitiibwa kya Mukama. So era bangi abali mu programu eno ey'emisingi, nga bw'ojjukiramu emabega nga tetunnakwatagana kutandika kumpuliriza njiri Mukama gye yampa, kutandika kutambulira mu mafuta gano mwe ntambulira, ng'emabega byali birala, naye ng'okuva lwe twakwatagana olw'ekisa kya Katonda, Katonda akoze bingi. Ekyo nkyebaliza Katonda. Sinze naye erinnya lya Mukama lye liba ligulumizibwa. Naye amazima gali nti Katonda ampadde omukisa, ngumanyi nti ngulina, ate anfudde omukisa, ate gye neeyongera okukula ayongera okunfuula omukisa. Tugende mu Bayibuli mu kitabo kya Luka essuula 2
erikenyiriri 52 Luka essula 2 erikenyiriri 52 ngenda kusoma olw'ataano mu ebbiri. Awo ngenda kwogera ku Yesu ate awalala nja kubaako omutume gwe njogerako naye nga bombi tugenda bayigako ekituyamba mu bulamu. Bayibuli egambye mu kitabo kya Luka essula ya 52 egambye bweti. Luka essula 2 olunyiriri lw'ataano. Luka essula 2 olunyiriri olw'ataano. Luke chapter 2 verse 52. Awo Yesu ne yeeyongerangako amagezi n'okukula. Ebyo njagala obimakinge. Okukula kulina amagezi ge kukutuusaako. Okukula kukwongerako amagezi. Era kyova olaba okujjako ng'omuntu yeyeweebudde naye buli muntu omukulu asaana ekitiibwa ne bw'aba teyasoma bye wasoma aba ne by'amanyi olw'emyaka gy'atuuseeko by'otomanyi era asobola okugondeza mu bulamu obuddako kubanga akubulira woonaatera okutuuka ebimu ku biriwo. Nolwekyo abantu abakulu bagwanidde ekitiibwa kyabwe kusinziira ku byawandiikibwa. Awo Yesu ne yeeyongerangako amagezi n'okukula. Okamakinzaako. Era ku nnaku nga bwe ziti eza birthday za buli muntu aba alina okwetegereza akuze oba n'amagezi geeyongeddeko. Owulira nga waliwo level y'okutegeera kati gy'olina olw'emyaka gy'oserebulatinga. Amagezi gakendedde gali siteero oba geeyongeddeko. Kiki ekirala ekijja n'okukula? Ekisa. Awo Yesu ne yeeyongerangako amagezi n'okukula ne mu kisa. Kubanga ate bwe weyongera okukula ekisa okyetaaga nnyo. Waliwo akaseera ng'amaanyi gakuwaga ka buvubuka obuto ng'olina bingi wadde waliwo ekisa naye ng'olina bingi by'osobola okutuukako kubanga oli flexible buli kimu osobola okukikola. Ne wabaawo akaseera ng'amaanyi ge matono amagezi ge geeyongeddeko nga weetaaga kisa okuba n'ekyofuna mu bulamu. Amagezi n'amaanyi n'ekisa mu kukula biwandiike. Olina okweyongerako amagezi, olina okweyongerako ekisa. Ekisa wanawa eri Katonda n'eri abantu. Lunyiriri lulimu n'essebo luzitowa. Katuluddemu Luka essula 2 olunyiriri olw'ataano. Awo Yesu ne yeeyongerangako amagezi n'okukula ne mu kisa eri Katonda n'eri abantu. Obulamu bwe tuyitamu omutonzi omwetaaga. Obulamu bwe tuyitamu abantu obeetaaga. Kimakinge mu misingi. Tofunanga disappointments oba engeri yonna ey'okunyigirizibwa n'odinawunsinga loro y'abantu mu bulamu bwo. Tofunanga disappointment oba engeri yonna ey'okubeera oppressed n'owulira nga tokyetaaga abantu. Era bw'osanga ng'omuntu ng'obudde obulina ng'agamba tombulira abantu muwenga yakadde omubulira omugaso gw'abantu. Katonda yennyini naye afuuka Katonda nga tulaba bye yatonda. Kimakingi nagambye emisingi gya leero gye ndibeera gya njawulo. It's a special edition. Katonda tabeera Katonda nga talina bye yali atonze. Era ekigaana bukatonda tonda buno bwonna obugunjibwawo ab'amawanga
okubuwa ekitiibwa kubanga abantu be babukola n'emikono gyabwe. Ekiweesa Katonda ekitiibwa kubanga ye ate yakola byonna n'emikono gye. Wangi Katonda ate ye yakola byonna n'emikono gye. Kati byonna era bw'oba toyina nkolagana n'abantu tebikugasa kubanga bw'abanga akuwadde ebirime era okubijjamu akasente weetaaga bantu. Bw'abanga akuwadde bulunzi era okubijjamu akasente weetaaga bantu. Bw'abanga akuwadde talanta era talanta y'okugijjamu akasente weetaaga bantu. Mbuuliraayo kiki ky'osobola okukola mu nsi naye nga you are not at his service. So weetaaga okulaba ekisa eri Katonda n'eri abantu mu kyonna ky'okola. Okuba matafaali mu kirombe weetaaga ekisa kya Katonda n'abantu. Weetikka migugu ku mitwe egyo ku mutwe weetaaga ekisa kya Katonda n'abantu. Osindika kigaali, ovuga kagaali, oyoola kasasiro, buli ky'olowoozaako. You need God's mercy. You need to have mercy before God and before people. So olunyiriri luno lw'onnyonnyola ku kukula kwa Yesu lukulu nnyo nti tulwetaaga odulowoozaako. Era bw'obanga ocelebratinga amazaalibwa ago nga bwe ncelebrating amazaalibwa gwange every November, olina okuddamu ne weetegereza. Ofunangayo akaseera k'obeera wekka olabe oluuzinza abantu benkanawa. Olabe weeyongeddeko abantu benkanawa. Oyinza okuba nga teweeyongeddeeko ssente naye abantu basinga buli ky'olowoozaako kubanga buli kye twetaaga kiri mu mikono gy'abantu. Wangi ofunangayo akaseera naddala ku lunaku olw'amazaalibwa ago ne weebalabalamu n'olaba ofiiriddwa abantu bameka. Abantu bameka abavudde mu bulamu bwo? Bameka b'osobodde okufuna mu mwaka? Abantu b'otadde mu bulamu bwo basinga ssente z'osobola okuba nazo ku akawunti. Kyova olaba embaga ekolebwa bantu. Okuziika kwennyini omuntu ng'avudde mu bulamu bw'ensi bantu. Eri enjogera ezigenda zijja nti ebisolo bisinga abantu era ng'omuntu agwaniriza seesiga muntu yenna, njagala embwa yange kubanga embwa tesobola kundyamu lukwe. Abantu bonna si bankwe. Ababi abatini ennyo tebakukyayanga abangi abandi badde bakuyamba. Ababi we bali ne mu ttiimu ya Yesu baaliwo. Waliwo abaamulemererwa lunaku olw'amazaalibwa ago ne weebalabalamu n'olaba ofiiriddwa abantu bameka. Abantu bameka abavudde mu bulamu bwo? Bameka b'osobodde okufuna mu mwaka? Abantu b'otadde mu bulamu bwo basinga ssente z'osobola okuba nazo ku akawunti. Kyova olaba embaga ekolebwa bantu. Okuziika kwennyini omuntu ng'avudde mu bulamu bw'ensi bantu. Eri enjogera ezigenda zijja nti ebisolo bisinga abantu era ng'omuntu agwaniriza seesiga muntu yenna, njagala embwa yange kubanga embwa tesobola kundyamu lukwe. Abantu bonna si bankwe. Ababi abatini ennyo tebakukyayanga abangi abandi badde bakuyamba. Ababi we bali ne mu ttiimu ya Yesu baaliwo. Waliwo abaamulemererwa ne bagenda. Abo tulina obbaleka mu bulamu mwe bali. Abajja nga si baalubeerera nga balina okulemererwa obulamu bwo biseera bisinga osobola okuba n'ebirooto binene ne bagenda ne bagamba titusobola. Ate eriyo atagenda n'asigalawo ng'agenda kuyamba mu kirooto ekyo ekinene. Ate eriyo atagenda n'asigalawo naye n'omutima omubi. Yoyo
Iskarioti akulyamu olukwe. Oteekwa okumanya nti Katonda teyatutonda kukolagana na nsolo. Ensolo tufuga nfuge. Abantu tuyina kukolagana nabo. Abantu tetuteekwa kubanga tubafiirwa bwe tutyo. Oteekwa okwekebera bw'obanga ofiiriddwa abantu bangi mu bulamu obwo. Okufiirwa kuno kwenjogerako sigamba nti nga bafudde baziikiddwa. Njogera ku bantu abava mu bulamu obwo. People who walk out of your life. Oteekwa okwekolamu assessment eyo. Oba oli ku mudaala mu katale. Ne bw'oba weetikka bintu. Lwaki yali akutika takyagala kutika? Kubanga kisobola okuvaawo ne kigenda naawe bwe kityo. Ne gy'olowooleza nti okulaakulanye. Omwoyo guli ogwagoba oli ng'okyali wansi nga weetikka bintu. Ne gukugobera manufacturer. Lwaki yali akutika takyakutika? Lwaki yali agamba nti jangu ndeetere ebintu bino ku booda, jangu ontwalire bino ku booda. Jangu booda jangu eri akwesiga lwaki takyakwesiga, lwaki akolagana na mulala? Oyinza obutagenda kunoonya abantu abo kubakomyawo. Naye bwe weekolamu omulimu, eventually abamu bakomawo. Naye bwe weekolamu omulimu, abalala abajjanga bali bamaze okuva mu bulamu bwo banywera era babeera bansonga. So bassebo ne bannyabo, essomo lye njagala okusomesa ku nnaku olw'amazaalibwa gange olwaleero kwe kuba nti weetaaga Katonda n'abantu. Teweetaaga bantu nga Katonda tomuliiko. Teweetaaga Katonda ng'abantu tobaliiko. Kiwandiike. Biringa ng'ebyagala okwenkana amaanyi. Of course, Katonda amaanyi ge mangi nnyo. Tegageraageranyizibwa. Naye byonna by'osaba Katonda akutuuseeko agenda kukolera mu bantu. Wangi byonna by'osaba Katonda akutuuseeko agenda kukolera mu bantu. Ate abantu banaakoleramu ye list agirina. At every level, God brings new contacts. Mikwano gyo wali oyinanga muzanye waka nga tonagenda mu baby class, egyo gyali mirala. Bwe wagenda mu baby class n'ofuna emikwano. Bwe wayingira primary 1 n'ofuna emikwano. Abamu gye tutuuse eno betwali nabo mu primary 7 tetuddangamu kubalabako. Ate nga baali bamugaso mu kaseera ako. Abamu mu senior 4 betwali nabo tetuddangamu kubalabako. Betwali nabo mu senior 6 tetuddangamu kubalabako. Betwagraduatinga nabo tetuddangamu kubalabako. Naye ng'ojjukira wali ku coursework, ng'ojjukira wali nga mudiscussinga, ng'ojjukira nga awo walinawo connection ey'amaanyi. Ku buli stage Katonda abaako abantu abapya baleeta, naye bw'aba tannaba na kuleeta bapya olina okwetegereza stages ez'enjawulo ze zitute bw'obadde nabo oba bali mu kugenda nga engenda gye bagendamu eri very unceremonious. Olina okukyetegereza ekyo. Luka essula 2 olunyiriri olw'52. Awo Yesu ne yeeyongerangako amagezi n'okukula ne mu kisa eri Katonda n'eri abantu. Eri Katonda n'eri abantu. Obuwanguzi bwaffe mu nsi muno abooluganda buli mu ngeri gy'owangulamu emitima gy'abantu. Wangi obuwanguzi bwaffe mu nsi yonna buli mu ngeri gy'owangulamu emitima gy'abantu. Katonda musabe ekisa ekyo, musabe favor eyo ebere ku bulamu bwo, kubanga wadde weetaaga favor mu bagagga naye ate weetaaga favor mu baavu. Weetaaga favor mu b'owakati, weetaaga favor mu bantu bonna, weetaaga favor mu suppliers, naye ate weetaaga favor mu clients. Nvumirira ne sekuvumirira empisa n'enkola ey'okuyisaamu abantu amaaso, ey'okuboola abantu
ey'okusosola abantu, ey'okusosola mu mawanga. Olunaku mukyala wo oba omwana wo oba ggwe lwalibeera mu bwetaavu oba omusaayi, tojja kugenda mu bagagga banno, tojja kugenda mu batribe yo, tojja kugenda mu bakala yo. In fact oliba tova ku kitanda oba yali batava ku kitanda. Katonda yakikola bw'ati nti musobola n'okwera mu nnyumba emu mwenna nga tewali asobola kuwa munne musaayi, nga buli gwe bakeberako si ye group, buli gwe bakeberako si ye group. You need people. Weetaaga abantu. Bw'obanga obadde oluuzinga abantu, weetegereza olwaleero, kubanga abantu bwe bugagga. Tulabye abantu nga baspendinga ssente to win favor, ne bamala nga tebafavoringiddwa. Wangi tulabye abantu nga basplashinga, not even spending sente, bafune favor, bafune ekisa, bafune okuganja eri abantu, abantu ne bazirya era ne batakwagala, kubanga abo Katonda si yaba abakuwadde, oyagadde kubagula, tewabeetaaga olubereberye, ate ogenzo kizula ng'obeetaaga mu birabye eruddeeyo ng'abantu babawa ensimbi mu kamyufu, ebikutiya ne biyitiŋŋana. Katonda gwalonze n'ayitawo. Oteeka okuba ne connection ey'amaanyi with God. You must have a very strong relationship with God. Katonda bw'asanyuka ng'akuwa abantu be. So tulabye abantu abataddemu ssente ne bazirira bwerere ne batabaagala, n'amala naye yennyini n'abula. Ne mubuuza bano egundi yalagawa, taddamu na kwesimbawo mwamubba, yalowooza mwamubba. Naye abooluganda tebitandikira mu bantu, bitandikira eri Katonda. Wangi tebitandikira mu bantu, bitandikira eri Katonda. Kyentuuseeko kyonna gwe okubanga omanyi, okubanga onzikiriza mu ddiiro ly'oku radio, okubanga onzikiriza mu ddiiro ly'oku TV. Nina mukwano gwange omu munene ng'era abanene gye bali, naye ebisenge byonna yabijjuza salt. So bw'akkirira amadaala teyeetaaga kusitula radio ba TV, buli watambulira wonna ebeera salt, mu kibuga ne mu kyalo. But who am I? Nzaani. So Katonda kyakolera omu asobola okukikolera omulala. Wangi Katonda kyakolera omu asobolera ddala okukikolera omulala. So nze kwe kusaba kwange nti favor Mukama gye yampa ejje mu bulamu bwo. Era essaala yange mu services zonna nzijukira ekyo Mukama kye yaŋŋamba nti abantu bonna bensaba nabo Katonda abawe favor. Favor that attracts miracles like a magnet. Irresistible favor. Irresistible favor. The favor that none of our enemies, none of our adversaries can be able to contradict or resist. Saagala kyennyina kikome ku nze. Siri kataba akabeeraawo ne kavaamu endwadde. Ndi mugga ogukulukuta, kubanga atuula mu nze mugga ogukulukuta. Naye ekyama kya bino byonna by'olaba ndimu, Katonda kunnonda. Bwe yannonda nange ate nendaga willingness, nendaga okwagala. So buli lwannyongerako omwaka annyongerako amagezi, kubanga bwe nziramu n'empuliriza bye nali njogera emyaka 25 egiyise byawukana nnyo ne bye njogera leero. So nga n'emyaka 25 egiyise nali nsiimibwa, naye mulimu ekirungo eky'obukulu n'amagezi ekyeyongeddemu. Era neeyama nti naguno omwaka nga agumpadde ngenda kubaweereza bulungi. Njagala neeyongera okulaba ekisa mu maaso ge ne mu maaso gammwe. Era we gunaggwerako Katonda agenda kubaako eddaala kw'anaaba akutadde. Ate gwe buli lw'ogenda ku ddaala eriddako automatically ngenda ku ddaala eriddako.
Nyina abantu b'ensumba abajjanga tebalina nsimbi ne tukkiriziganya mu kigambo ne tukkiriziganya mu ssaala kati ba billionaire ate nga nzikiriza nti Mukama akyalwaizinga ba billionaires abalala. Waliwo gwe nabadde njogera n'ejjo nanga nti programu y'emisingi eyo yanjiri ya business. Ngola bikuyogera ku business, social economic life, but you can't separate that. Katonda kyava akuwa abantu, olabe ekiseeri Katonda akuwa abantu be. Maliriza ekirundu ekisooka kanziremu nkuwa olunyiriri luno olukuyingire mu mutwe lukugweremu otegere n'okutegera nti oluusi essaala gye weetaaga okusaba eri very simple ng'ekola ebinene. Luka 2 olunyiriri lwa 5 Luke chapter 2 verse 52. Awo Yesu ne yeeyongerangako amagezi n'okukula ne mu kisa eri Katonda n'eri abantu. Ne mu kisa eri Katonda n'eri abantu. Ndowooza kansomeko ku version ey'Oluzungu. I'm reading New King James Version. New King James Version, Luke chapter 2 verse 52. It is the last verse. It says, and Jesus increased in wisdom and stature, and in favor with God and men. Luke chapter 2 verse 52. I'm reading New King James Version. And Jesus increased in wisdom and stature, and in favor with God and men. So the prayer here is a very simple prayer. As you increase in stature, your stature must match with your wisdom. Your stature must match with your favor before God and before men. You don't have to be deceived to run away from God. And you don't have to be deceived to cut the communication with man. You need God and you need man. Actually, Luke chapter 2 verse 40 also, it says, Luke chapter 2 verse 40, and the child grew and became strong in spirit, filled with wisdom, and the grace of God was upon him. Luke chapter 2 now verse 40. And the child grew and became strong in spirit. Spiritual strength is more important than physical strength. Because if you lack the spiritual strength, then with your physical strength, you can do every nasty thing. We are guided and ordained by the Spirit. Our footsteps are ordered by the Spirit of God. And the child grew and became strong in spirit, filled with wisdom, and the grace of God was upon him. So, even if you don't pray for this salary increment, the promotion, the what and the what, but you pray for God's wisdom, of course, wisdom brings promotion. Nobody promotes a fool. You understand? So, if our prayer was to have God's wisdom, to have the Spirit of God filled in us, to get God's favor, the grace of God to be upon us, everything would be possible. Yes, challenges would be there, but remember, whoever is challenged, when the grace of God is upon him, he can never be a failure. He can't be defeated. Not at all. Kanduogereko ne mu Luganda.
Luka sura 2 olunyiriri olw'amakumi 40 lugambye bwe luti awo omwana n'akula n'ayongerwako amaanyi n'ajjuzibwa amagezi ekisa kya Katonda ne kibanga ku ye ng'ofuluma ewaka saba Mukama ekisa kye kibeere ku bulamu bwo saba omwoyo wa Mukama saba amaanyi saba omwoyo saba amagezi ebiseera ebisinga Bayibuli nga bwegamba tusaba bubi ne tutaweebwa kubanga gy'oku mugamba Mukama mpe emmotoka Mukama mpe ettaka Mukama mpe ennyumba sigamba n'akamu n'akatono nti saalambi naye singa omugamba nti Mukama mpe omwoyo mpe amagezi nteekaako ekisa kyo leka ndabe ekisa mu maaso go ne mu baana bw'abantu biri byonna by'osabira bijja lwekyo amagezi omwoyo wa Mukama ekisa mu maaso ge ne mu maaso g'abantu byonna byekola byokka. Mwebale nnyo abanjagaliza amazaalibwa message eno leero ngireese nga tugitoddemu neeva mu message gye tubatambula nayo wiki nga njagala eno beeko kyoyiga buli olabanga nga okyuka stature ekikula kyo nga kikyuka weeyongerako weewalenga abantu okukwogerako nga bw'okuza obukuzi omuwawa naye nga tolina magezi weekolengamu omulimu gw'onyini weegambire Katonda nti ompadde stature naye nga temaakinga na wisdom gye nnyina ompadde stature naye nga temaakinga na favor gye nnyina Mukama ompadde stature naye ng'omwoyo simuwulira Mukama abampeera omukisa akamba omuze mukirabika mbatwala mbirombiro katufune ku lwendo lw'amazzi ate tugende mu kalango kaffe kali kabeeko byekakujjukizira kwata ekitabo n'ekkalaamu by'okawuliramu biwandiike ate nkomewo tuwumbewumbe ekitundu kino ekya program emisingi ekisoose. Happy birthday to me. Thank you. Soul Television Femunyo. Erinnya lya Mukama ffe Yesu lyebazibwe. Alozias bugingo gegange okuva mu House of Prime Ministries International. Nzize okwebaza kula abasumba bonna, okwebaza kula abakadde b'ekkanisa bonna. Mwebale nnyo bammemba ba House of Prime Ministries International. Mwebale nnyo mikwano gya House of Prime Ministries International. Mwebale nnyo bawero wishers. Obuweereza bwaffe buweereza eri abalokole n'abatali balokole. Mwebale abatwagala, mwebale abatusabira, mwebale abatudifendinga eyo mu society. Oli nga tatutegeera ate nga yagala otwogerera. Mwebale okubanga mwagadde nnyo Salt Media. Yategerekeka nnyo mu biseera bya lockdown ne yali tatumanyi yatumanya kubanga ye church yali esigaddewo. Tukkiriza mu kanisa etalina bisenge. Tuze okubeebaza era n'okubasiima era n'okubategeeza nti tubasabira mu kusaba kwaffe n'okusiiba tuba tubasabira. Ne bwe tuba tetuli mu season za kusaba na kusiiba era tuba tubasabira. Mwebale okubanga muganza Soloti essaawa 24 TV ebunye buli wantu FM zibunye buli wantu abali emitala w'amanja mwegazanyiza ku Salt Media app mwegazanyiza ku YouTube mwegazanyiza ku Facebook ya Salt. Mwebale mwabakola kati ne standing orders mu bank nga muga nti ntadawo standing order ku account yange kujja kuvangako sente bweziti zigende ku Salt Media. Banji mukikoze nga temusabira mu House of Prayer. Banji mukikoze nga temuli balokole. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Waliwo omusajja ali mu kitabo kya Luka essula ya 7. Omusajja oyo yayambako Abayudaaya nga bazimba ennyumba ya Mukama. Wadde teyali mu Yudaaya wadde teyali wanzikiriza zaabwe. Luka 7 ojja mwesomerako. Naye bwakya ku makya n'abanga yali yeetaaga Yesu okuwonya omwana we. Munnange abakadde b'ekkanisa ne bakuŋŋaana n'abakadde b'Abayudaaya ne bamugamba nti kimugwanidde oyo okumukolera ekyo kubanga ayagala eggwanga lyaffe n'essinzizo mwe tuli ye yali tuzimbira. Ekyono ne kindeeta okutegeeza gwe omulokole n'awatali mulokole nti nga tuli mu kampeyini ey'okuŋŋaanya ssente ate zisoboka ewaffe bisoboka
mu Katonda waffe bisoboka tukuŋŋaanya ssente ez'okuzimbira Mukama. Tujja kuzimba mpola mpola naye sijja kuwera. Obanga twaweza obukadde bwa $, ne tugula ettaka lya Kanani, tetugenda kulemwa ate kweza bukadde bwa $, kuzimbako Pentagon ya Mukama etuuze $380. Pulaani mugimanyi, buli kimu tugenze tukibalaga, tuli steady era tumanyi nga tujja kukikola. Mwebale abagenda mu Centenary Bank ne muteekayo sente za Pentagon nga mwekubiriza mwekka. Abamu ze waakabayo tozijjukira, emirundi gye waakabayo togijjukira. Weekubiseemu emirundi n'emirundi, kubanga twagamba nti singa abantu babadde akakadde kamu buli muntu n'akeera n'awaayo $10,000 singa kyavadda mu kkubo. Naye gwe weekubiseemu emirundi, buli lw'oddayo mugambe Mukama, nzize okukima omukisa, nzize okukima omukisa. Akawunti eyo njagala kugibajjukiza abamu ababeera bagyerabidde, abali ku Salt FM nga kati Mukama yakikoledde. Oyagala kuwayo kimu kya 10, oyagala kuwayo za Pentagon, oyagala kuwayo kiweebwayo. Akawunti kwata olupapula n'ekkalamu giwandiike. Ali ku Salt TV bagikuteereddewo, ogirabaawo, giwandiike. Eri akawunti namba 31 0 3 6 00 Akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Eri mu Centenary Bank. Kozesa amatabe ga Centenary Bank mu ggwanga lyonna, oba kozesa essimu yo bw'oba ng'olinayo akawunti okozesa essimu yo okuteekako, oba kozesa ATM. Wonna wonna w'oba oyitidde oba online osobola dda okuteeka ssente ku akawunti eyo. Eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Eri mu Centenary Bank. Akawunti ya Uganda shillings. Akawunti eri namba 31 0 3 6 00 Ate mmwe abagenda mu Abasa Bank, Abasa oba Abusa nga bw'okyatula, naye nga tujjukira nti ye yali Barclays Bank. Gwe bw'obanga gy'ogenda tulinayo akawunti 2 eri neya $1 ekyagizaala. Twagigulawo nga tuli mu kusasula ttaka lya Kanani. Okuva ku olwo tegalwangawo, yasigala ekola. Naye nga tulinayo akawunti 2 mu Abasa Bank, emu ya Uganda shillings, endala ya $. Eya Uganda shillings kwata ekalamu ogiwandiike, bw'ali ku Salt FM nawe bali ku Salt TV ogiraba giwandiike. Mbebazanya abakuba screenshot noba kati ng'ogisevinze ku simu yo nga wakikuba kiramba ekifaananyi nga bwe kyali ku TV yo. Akawunti eya Uganda shillings mu Abasa Bank eri namba 6 00 29 7 680 eya US dollars eri namba 600 47 93 0. Kati ngenda kuddamu zonna nzoogere mu Luzungu. If you want to pay your tithes, your offerings, your contribution, you are a well-wisher, you are a member in House of Prayer Ministries International, you can find a day and go to pay your tithes, your pledges, or your contribution towards building the Canaan Land House of Prayer, the Pentagon. The account in Centenary Bank is number 31 000 600 61. It is in the names of House of Prayer Ministries International. You can put a standing order. You can use any branch of Centenary Bank, your nearest branch, for tithes, for offerings, for pledges, or for Pentagon contribution. Then, Abasa Bank, we have 2 accounts. One in Uganda shillings. The one in Uganda shillings is 600 297 6801. I repeat, 600 297 6801. That is the Uganda shillings account. The USD account is 600 479 3410. God bless you as you save those bank accounts. Even if you are jobless today, by the prayers, God will bless you with a job. Nsaba Katonda bampeera omukisa. Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo, abantu abatwala akawunti zino nga si za kusaaga, abali ku Salt FM bonna, abali ku Salt Television,
abali ku Salt Media app, abali ku YouTube, abali ku Facebook, agamba nange nja kutapingirawo omukisa. Ngenda kugenda mu byafaayo nti nzo omukubazimbira Mukama ennyumba mu mulembe ogwo. Mukama ne betuli batuvudde mu nsi twagala omulimu guno gusigale nga guyimiridde. Mbasabira amafuta ag'okukulakulana, mbasabira ekisa ky'okweyongera, mbasabira divine connections. Nsaba Katonda nga bw'owenyigira mu bibye naye yenyigire mu bibyo, nga bw'otambula ebigere ebyo n'ogamba nasuze nkirowooza abamwokera ku wiikendi n'ogenda obankinga ku akawunti nga bwe zikuweereddwa. Nsaba Katonda akulabengamu emisana n'ekiro. Nsaba Katonda akuwe divine connections, akuweeyo omuntu naawe agenda okukyusa obulamu bwo ng'okola ebya Mukama naye akola ebibyo. Mukama abampeera omukisa. Mwebala okwagala Mukama, mwebala okwagala Yesu, mwebala okwagala Omwoyo Mutukuvu, mwebala okwagala Omusumba Bugingo, mwebala okwagala House of Prayer, mwebala okwagala Salt Media, a church without walls. Sente ze mutuwa zikola mu mulimo gwa Katonda era tujja kubeera beesigwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, muyingire mu byammwe nammwe mu linnya lya Yesu. Kama bonus. Soul Television Femunyo. Mbakulisizaayo mu kabreke ako, kabreke kaffe akabulijjo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala ku bugazi bw'eggwanga lino abatwalayo ebimu byammwe eby'ekumi ku akawunti ezo eziri mu Abasa Bank, eziri mu manya House of Prayer Ministries International. Ate mwebale nnyo abagenda mu Centenary Bank n'owayo ekimu ky'ekumi ky'oku akawunti eyo eya House of Prayer Ministries International. Bwebanga Centenary Bank yekuli okumpi, n'owayo pledge yo, n'owayo kyonna kye weesuubiza, ne muwayo sente za Pentagoni, ekyo mmanyi nga ffenna tuli balamu tugenda kukituukiriza okuzimbira Mukama ennyumba esinga mu East and Central. Nakola research nga waliwo esinga ku gye tugenda okuzimba ng'eri eyo mu Nigeria, ziri mu West Africa, ziri mu North Africa, naye wano ewaffe yegenda okubanga yesinga. Eyitibwa Pentagoni lwa mathematical settings, naye nga it is House of Prime Ministers International, nyumba ya Mukama. Ennyumba ya Mukama Bible yetugamba eyitibwa nyumba ya kusabiramu amawanga gonna. Era twebaza Mukama nti ekyo ekirabo tukiyina mu House of Prayer, ti amawanga gonna genjoyinga. Gonna kimanyiddwa, service zirabibwa. Era twebaza Katonda, simanyi na kyenyinza kwogera. Twebaza Katonda olw'ekyo. Tewaliwo tribe ejja n'esanga obuzibu. Era abaali awo nga olulimi lwetu alutandiseeko dda okuluyimba. Twebaza Mukama olw'ekisa ekyo nti ddala amafuta g'ekigambo House of Prayer tugalina mu House of Prayer. 1, we pray and God answers our prayers. 2, it's a collection of all nations. And it's a place of hope, solace, peace, everything, restoration. Tosobola kuwuliriza message House of Prayer n'owulira ng'esosola olaba tusaba n'eddiini zonna, abalokole n'abatali balokole, buli omu osanga alina kyenyumiririzaamu. Nebaza bamasheeka bensisinkana, olusi tusinkana ku mikolo oba mu supermarket, mu shoppings, biki sheeka n'akuwa ekitiibwa kya kika kya waggulu nyalaga nti nga n'ennaku bo bazimanyi ennaku z'omwezi bwezi tuwagamba bwoti ne bwoti kyankolera. So nzikirizanga n'emisingi gy'olunaku olwaleero waliwo agenda okubaako kyakootinga. Basebo ne bannyabo, kikulu okukula, tukyebaliza Katonda. Ne waliwo by'otateekwa kuleka wansi bw'obanga okula, ng'olina okusaba Mukama owulire nga waliwo match up. Oteekwa okuba nga stature, wisdom, spirit of God, grace of God upon you and upon his people, nga biri mu bulamu obwo. So mu kitundu kyaffe ekisooka tusomye mu kitabo kya Luka essula 2 ne tusoma olunyiriro lwa 5 ey'oluzungu etugambye in the book of Luke chapter 2 verse 52, and Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and men. Then the same chapter, Luke chapter 2, now verse 40,
And the child grew and became strong in spirit. Ekimu ku bitukubya ne tuwangulwa nobeera mu nsinga ekutamye ng'ogyeko okukola emyoyo giteekinga ova mu kifo ky'omwoyo. Oluusi abazadde bennyini batuinitiatinga mu myoyo. Abazadde batuwayo nabo si mu kumanya mu butamanya. N'ogenda okwetegereza ng'oyina irizi mu kiwato, n'ogenda okwetegereza ng'emisale gye baakakutema tobala, n'ogenda okwetegereza nga baakuwongayo eri emyoyo. So, mu kukuwongayo eri emyoyo, bw'ofuna favor mu maaso ga Setaani obonaabona bonyibonyi. Bw'ofuna ekisa mu maaso ga Setaani n'akusiima munanjulira, this is Africa. Setaani bw'akusiimanga okusoma kuganye. Setaani bw'akusiimanga ebyamagezi biganye. Ng'oyolekedde kubeera ku nsi ng'ekintuntu. Only that ensi egenda ebeera modern. Civility egenda erinnya. Naye luli nga tewalina kulwana nti wakiri olinawo okusoma okw'ekikulu. Ng'omuntu omusanga olubala yamusiima. Tasenya mannyo, tasala nviiri, tasala njala, tayambala ngatto, oyo yalaba ekisa mu maaso ga Setaani. Abazadde baamuwongayo. N'olwaleero wakyaliwo primitivity ey'okuzaala abalongo, oli n'abatwala mu kintu ekitategerekeka. So ng'ekituufu kiri nti Katonda yagaba abaana. Abalongo ba Mukama, si ba mizimu, si ba lubaale. So sometimes we suffer because of where we are initiated. Gye baakuwonga, gye baakuteeka yawava obuzibu. So bwe baba nga baakuteeka mikono mikyamu, egyo emyoyo gye baakuteekamu okula gikula. Katonda baakuyamba n'akulokola y'ensonga lwaki okulokoka kw'abantu bakulu. Bayibuli ega nti omuntu akkiriza na mutima gwe, Romans 10:10, okuweebwa obutuukirivu n'aggyibwako biri byonna ebitali bya butuukirivu bye baamukola ne bye yeekola. Era n'ayatula n'akamwa ke okulokoka. Basebo ne bannyabo sijja kubalimba. Okufuna ku mirembe okubeera nga bwendi kyatandika 1992 Christmas Eve ku KPC, which is Watoto Church now. Omuzannyo gwa bwereere okuyingirayo, Heroes Flame and Heaven's Gate. Nenzikiriza Yesu n'alokola obulamu bwange. N'alyoka nzizaayo ku kigendererwa kiri eky'okuyitibwa kwange. Kwe kufuuka ow'omugaso gy'oli. Nange kwe kubeera ow'omugaso eri obulamu bwange. Kwe kubanga nyina kyenkola mu bwakabaka bwa Katonda ne mu nsi yange. N'olwekyo weetegereze ezzadde lyo olabe wa gye liri, weetegereze obulamu bwo olabe wa we buli. Kubanga Bayibuli egambye in the book of Luke chapter 2 verse 40, and the child grew and became strong in spirit, not in the spirits. Olina okubeera ow'amaanyi mu mwoyo. Bassebo ne bannyabo ky'owangula mu mwoyo ne mu bulamu obwa bulijjo obwo kiwangudde. Ekikuwangula mu mwoyo tewabaawo maanyi gakiwangula mu bulamu obwa bulijjo. Obwavu mwoyo, endwadde mwoyo, okufa mwoyo, ebintu byonna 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 bye tutayagala. Those are spirits. So toyina bw'okiyitako in the physical life nga tokiyiseeko in the spiritual life. Obudde buntwalaganya. But this is what we have to pray for. Kino kyeteekeddwa okusabira n'okukkiriza. Luka 2:4, and the child grew and became strong in spirit, filled with wisdom, and the grace of God was upon him. Omwana n'akula n'abeera w'amaanyi mu mwoyo ng'ajjuziddwa amagezi, n'alaba ekissa mu maaso ga Katonda, n'omukono gwa Mukama nga guli ku bulamu bwe. Olusembayo lwe lwa 5:2, ne yeeyongera okukula mu kikula ne mu magezi era ne mu kisa eri Katonda n'eri abantu. Abantu ate bonna obeetaaga, abatambuddeko munanjulira. Bw'otuuka mu mawanga ga Buwarabu oba mu g'Abazungu, kye weetaaga okusooka si ssente.
wabula weetaaga abantu bakukkirize wangi kye weetaaga okusooka si ssente bw'ova mu kyalongoze mu kibuga you need God's grace, God's favor upon you and upon his people. Ne babagamba tujja kusasulanga milioni 10 ng'oli mu nyumba y'Abawarabu oba y'Abazungu naye nga tibakwagala sente ezo teziba nnungi towulira mirembe. You rather be somewhere where you are accepted and not paid or paid little. Kubanga ne webakukkiriza nga tebakusasula n'okolerawo ebirungi era n'ofuna emirembe Katonda tabulwa gy'akusasulira oli akusportingirawo ng'okola bulungi nga bano bakukkiririzaamu n'agamba nkulaba bulijjo ng'okola bulungi tosobola kutwala ofa yange eno. So tuteekeddwa okusaba Katonda amagezi gamachinga n'omubiri gwaffe bwe guba gukula si magezi gokka kumakinga na mubiri gwaffe bwe guba gukula wabula tubeere n'ekisa tulabe ekisa mu maaso ga Mukama ne mu maaso g'abantu. Munzikirize ensembe y'olunyiriri luno ndyoke nviire ab'amawulire. Olunyiriri luli mu Bafiripi, Abafiripi essuula 3 sigala kusomawo nnyiriri nnyingi kansomewo olw'e12 okutuuka ku lw'e14. Philippians chapter 3 verse 12 verses 12 to 14 egambye bwete si kugamba nti mmaze okuweebwa oba nti mmaze okutuukirizibwa naye ngoberera era ndyoke nkikwate ekyo kye yankwatira Kristo Yesu. Abooluganda seerowooza nga mmaze okukwata naye kimu kye nkola nga neerabira ebyo ebiri ennyuma era nga nkunukiriza ebyo ebiri mu maaso. Nduubirira okutuuka awawakanirwa awali empeera ey'okuyita kwa Katonda okwa waggulu mu Kristo Yesu. Kanziddemu gumu. Abafiripi 3 okuva ku 12 okutuuka ku 14. Philippians chapter 3 verses 12 to 14. Zange naye njagadde nzigabane naawe berenga ye keeke gye nsaze n'enkuwaako olyeko. Wuliriza amagezi agazirimu. Pawulo agamba bw'ati mu Bafiripi 3 okuva ku 12 si kugamba nti mmaze okuweebwa oba nti mmaze okutuukirizibwa naye ngoberera era ndyoke nkikwate ekyo kye yankwatira Kristo Yesu. Abooluganda seerowooza nga mmaze okukwata naye kimu kye nkola era wulira naye kimu kye nkola nga neerabira ebyo ebiri ennyuma era nga nkunukiriza ebyo ebiri mu maaso. Nduubirira okutuuka awawakanirwa awali empeera ey'okuyita kwa Kristo okwa waggulu mu Kristo wulira nduubirira okutuuka awawakanirwa awali empeera y'okuyita kwa Katonda okwa waggulu mu Kristo Yesu. Nga nfundikira njagala kutegeeza nti kibi nnyo okwerowooza nti otuuse kubanga okwo kubayita okwebaka potuli mu kusomako mu sizoni eno tonnatuuka nange sinnatuuka. Ate ekirala kibi nnyo okuba nti mu kifo ky'ogenda mu maaso olowooza by'ennyuma. Kati enjiri ekugambye nti nga neerabira ebyo eby'ennyuma wangi nga neerabira ebyo eby'ennyuma lero 13 Abafiripi 3:13. Abooluganda seerowooza nga mmaze okukwata naye kimu kye nkola nga neerabira ebyo ebiri ennyuma era nga nkunukiriza ebyo ebiri mu maaso. Hello, nkwegayiridde nnyo. Covid yayita, lockdown yayita, Covid yagenda, lockdown yayita. Okuva wano kunukiriza ebiri mu maaso. N'essaga zonna ezaaliwo wiiki ewedde zaayita. Luubirira ebiri mu maaso eby'emabega biveeko. Bwe ntoma entambuza obulamu omuntu ayinza olowooza sirina feeling naye kye bankoze jjo
nakivaako jjo ngenda mu maaso nkwate ku ekyo Kristo kye yakwatako ku lwange. He paid the price of everything that we need. All we need is to aim to the finishing line. God bless you. Thank you so much. Happy birthday to me. Thank you for the wishes. Stay on salt. I love you. I love you. I love you. I salute you. Goodbye.